Oli ku Ugandan lifestyle, amanya nze siga munishidi. Mwebale kulaba kosano kugoberera embozo zonna zitubira tubateereddeyo wano ku lifestyle media. Nateera nene president wane mutundwe ku madaala. Katubulire ensonga zaakolako. Bagamba kyabalabi ba Ugandan lifestyle. Bali balungi. Kansubire nti bali bulungi. Munnayi wano wotusangidde ng'era wetuli nnyo. Okulaba nti tuyamba kwabo bonna abalina obuzibu ebweru. Okay. N'abo bonna abaagala okugenda ebweru nga bayita mitendere mituufu. Njagala n'okubagamba nti enamba yange eri gye mubadde mu textingako eya WhatsApp. Okimanyi nti Facebook WhatsApp yagibaaninze. Messages bade zisusu obungi. Simanyi nsonga lwaki naye nagenzwa nga bampeereza message nti enamba bagibaaninze. So tugezaako okulaba nga tutracing abaali batuweereza cases era mujja kulaba ennamba yaffe empya eya MTN. Kati olwaleero ennamba yaffe eya MTN ye ya WhatsApp ennamba yaffe eri 078-51-83-050. Ye ya WhatsApp. Eyo ye ya WhatsApp. Ate nekyatwaga kuteekawo mechanism endala. Nti gwalina obuzibu ebweru. Tetucha esiga social media. Abantu bano ababa twale ebweru. Amakampani n'abalala. Batukola kemikono ne bateeka mwaka sento kutukutula namwe. Kati gamba famire yo bobo ina obuzibu ebweru yebetu kubira. Okay. Next of kin ku 075-798-6069. Batubulira obuzibu bwo tujja kuyamba. Ekyo kirungi nnyo. Kati kakati nina obuzibu bw'ekyasanze wanene. Bana baji nyo ababa kuchi. Kuna gama nandi ya gado singana ku president. President ya asomoro kukirizo singana abantu batu wala. Sina tabu yona. Elabuli yena ya gado kunsi singana. Abubenda wa murugendo lweche yu. Bojebu we kuchisaa wapo. No batu wala paka mbialo vyabu. Nja kusoka. Wanate baba era mbialo. Yona jo batu wala ba mchibuga. Oshitekede. Buli yoyo yena na ya gado kunsi singana. Kumutu wala muhoteli yesinge bei wano. Aliyeko ne president tunyumiemu mutage nde wabo president eh hey. Birweze ya mitwale 5 mukaga musanga eba kugwe nze mvwalo muntu mu hotel mitwale 5 musanga eh ah fe hotel wezi ringa zitumanyi tuli ya mwezi biru milioni 13 so bonna bonnabo gwayagalo ku meeting mulete tusisinkane obwe ya mubwange kumwaniriza mu Uganda mu hotel yezinge bei aliyeko bulungi ne president obacha misano bude bonabo atuse cheguro musabire ne mikisa agedo atofuka dipas eh ateko president akwata muungano no boss bango bwafu bakulogera ko nabo oina offer jota de wawo mu rugendo lweche muri mu abantu abamusewa barwanye ne chyo ngabeta agabirabo era ndya butege kamuge we bale kukola omuntu singona amujja yakoze myaka 5 3 emeka aina bya achievinze Inze kayanja muwogula bogwe bwebu. Arudo okula kutoke. Ne kwate nkota du. Nkoko ntujazi basibirira. Ebuzi na biki byonna. So program we lugendo lwekyo njagala nnyo. Kubanga tulaba abaana baffe ngeri gye batuuka famire babaaniriza batya abasanze ebintu abasajja nga babi batwala. So kye njagala kati oyo yenna abakusaba nnyo nkubira nga sirimu. Naye oyo yenna kati wendi gonkubira bukubizi ndi munnange tere bino nti atogenze ko Tanzania nja kuba mu kulwa kadama kadama life mata kale mongeri yemu andoza gwe mulundi gososse okuyingira olutalo nero kumega wagena novae waneno ne bwino go walaga anti simanyanga omwami taina office benda naye oluvanyuma mazima gavuddeyo Noko mekelela nga chakulide. Achiti ya. Omwami, Mukalnet. Aina ofisi. Era na abana. Bakole debi runji. Cheraze. Bafu debi. No sigala ngoli kutaka. Sija kulimba. Saidi yo. Nage nanga. President Wuuno yali. Wabadabu debi. Katikos. Gwekwe njini kangugulo obwongo. Kuba abanji bayi zobo tantegera. Nesi nga katonda nyamba ni nkwata kumuntu omomu. Nga gwekwe nkulina. At least nemba nga mfunye gwe. Kuba abala atebali tegera. Oshitegera. Abantu abu. Omukuru yavuddeyo. Kwebe bitwali tuemurugunyako. Kuba sali nzenze ka. Neba nanga abalala wanji. Abali bala wanti tali makuwa matu. Katono nyo. Lero njagala chintu choyo gira ngo china kubu hili. Adi chenkubuli la chechi. Okwe murugunya kwa fe kwa hali wano. Omukuru oyu. Taina office Dubai. Taina company Dubai.
singa bali baagadde okujungulula ebyo bye twayogera n'okutuwa evidence bandi tutudde mu office ngaffe bwe tuli najjayo ne license ye n'agitukuba maaso nti license Dubai gye yatuwa okukolerako yeeno buli muntu buli kampani yenna waliwo omuloko bwe yakolagana naye ng'agulawo kampani license yagikuwaddeko license yagikuwaddeko buli kampani yonna gye baggulawo mu nsi yonna bagiwa kye bayita license at least nebwebeera trading license nebwebeera operating license omukulu bwe yandize omayife twasoma wamulabyeko namulabye nga numba lumba ne ekyo si kikulu neti yakulumbye mubi nange era simulumba mubi Mukalnet muganda wange gwe bwe yagala okutukkirizisa nti yes otwala banna Uganda ebweru nze nakunnyonnyola ne nkugamba nti UAE gy'olimu amateeka tugamanyi teri muntu ali ku visit visa akirizibwa kugula office oli ku visit visa oyo moloko olaba wane Uganda wenyini nga toli munnanzi tokirizibwa kugulawo kampani etwala bantu bwenu UAE okuwa license oyina okubanga oli muloko anti yaina omuloko gwe yakolagana naye anti one license agireeta agiraga abantu tuwe mulugunya kugamba toyina kampani tetwetaaga byakwogera na kuleeta bantu ntiono namufunira omulimu abo mubawa busente tukimanyi naye gwe vaayo ne license ogitukube maaso ndi gwe kayanja byonna byoyogera trading license yange yino obaze zine mpapula kwensasulira omusolo si gwe bali ku situiti boogera ku nsonga za office ekikuluma ali international muli loko fe tuli loko ne tulina office nzo nsanga wano buli lunaku okitegedde buli lunaku ne siriwo okitegedde ali international tasobola na kolera video mu office wala byeko ku office ye ku YouTube ye kuliko videos ngalaga ina wali a one bonna bwe bali badde bagenze okujungulula biki bye tubuuza omusajja bandi genze mu office ye atuwe ku secretary atuwe ku lawyer we atuwe ku accountant atuwe ku receptionist atuwe nga bola abaana ano bwe bakola emirimu enjawulo teri iyo kampani etemulisa cause toyagala kwemulisa ng'abantu balina ebibuuzo ndi yeso gamba nti olina kampani mu UAE fa mateeka tugamanyi bulungi kuba ne ku internet kwegali kampani yabwe bali mu ngalo bantu bandikoze video bayi interview nga bali mu office si bya kulumba bulumbi kayanja nti bye watuwogeddeko bya kiyaye olina bye webanga yabadde ku distance kuba mukulu yatulagiridde gy'asula si office ye mwakolera mirimu wawuliddeko ng'agamba nti woofiisi yange esangibwa wano yakyogedde nti kampani yange location yenu president yagambye nze nsula mabega ga polisi bino ffe tuli ba intellectual okyatulimba ki yandikutte omugugu gwa license oba trading license operating license ne baguteeka ku kamera ne tugenda ne tunoonyereza oba ddalaye omusajja ono wabeerera omutuufu yagambye teri muntu n'omu yali avuddeyo n'agamba nti yamufera ati kati ati wanu nze lwaki muyita mufere igwe nze kayanja kuba nagambye yes bw'aba simufera jantwale mu kooti andage trading license ye andage embassy kye approving emirimu gye gyateekako bannayuganda okimanyi nti buli mulimu gwonna munayuganda gwagenderako ebweru embassy emala ku approvinga job order naye ffe bannayuganda fa abavaayo ate ng'omwami alaga n'abapakistaani n'abaani abafunira emirimu baliridda wanaawe naye yennyini talina mulimu ali ku visit visa ng'afunira abantu mirimu yatulage visa gy'aliko mu UAE nkugambye omuntu eyajja okukyala takugulawo kampani okuleka ng'abantu bo bennyini abannayuganda be bataliimu katoola oli ku visit visa ogulawo otya kampani oze kukyala nakukola nze bw'aba ayagala oku approvinga abantu nti ali mwalaali atulage obutuuze bwe mu UAE yagambye mumuvumirira okweranga naye ng'ate namumweranga nkweranga kife tuli legiti siriiwo woofiisi togiraba kampani zinyinyi nye zitwala abantu abaweereza era nga lwaki ye mumu ati ye si kampani mufere ate alaba tulumbaani si kampani ekigambo ekyo tusobe tusaze kampani bwa sikisazaamu kuleka nga zze n'atulaga trading license ye n'atulaga license onetonda nja kwetonda kasanze nginoonyerezaako mu UAE nga gy'eri kubanga bwe banditegedde nti abantu beemugulugunyizza nti tuli bafere tetulina office video mwandi zikoledde mu office naye muli ku situiti nze kyo sakkiriziganyiza nakyo actually njagala kusaba muganda wange SB4
ayongera okumanya biki byetwetaaga. Baneno babuloga tusoke tubajemu. Ajali era ne video yena jajira ba. Ibadde mu bakole. Tocha bayina ko buzibu. Abuloga sibayina ko buzibu. Butotomera. Koti otwala anika. Tutomera. Tutomera. Suwinga anika ti. Bagame ndagenda basuwi. Guwagama oliyero ogenda suwinga ogenda. Oyo lwokula ane bakitegedde. Bakitegedde. Babisazizamu. Bachi ateko omuntu yena kasita ategere ensobi. Singate bakitegera. Yandizeyo namunonya. Katika kati omwami ono alaga nti mwemuli bwejenti. Kyekibaluma nti nsonga za mirimu na ntalo za mirimu. Ati one fe kituluma bwe bulabe bwateeka mba na Uganda. Okutwalira omuntu ku visit visa e Dubai. One bo omututte tebaziri ni uinga na visit visa azezo baganda bafe baba jamu biyumba je bali nga batebenkedde ne baba limba anti bagenda kola mu mayumba ga baroko ne baba limba ebintu ngebyo oshegedde ne baba limba anti bwe mutu ukawano ogenda kola mirimu weji ne bamaliza nga tebajifunye olutalo roina lulagalwadda kuvadda lukule kumutima nzolutalo nalulwana danabo nga tetunatandikana kujira yo njala oshegedde ebanga lyo naliyembadde ongenda myaka emeka nwanisa ba human trafficker abantu abakukusa abantu abo ochegere no muntu bamufusindikira visa ye na gira buli kimu na abana visa nge mulagira kutambula omanya abana bebakwatide ku airport wana Uganda nga bagenda Dubai na visit visas ne passport ne baziwamba nenga omuntu yamala domu sindikira sende ne government ya Uganda ne mukwatira olokubata genda makubo matufu kati ya mutadde mu kabi beba na abantu abawaweereza visa ezo Chukua mtu nebambu kuatida wano, yono tainiza kulifandinga, ne pasporti za wano bazi kuatu. Biebo, amutuwa alebuedu taina company wano. Bameka wana bafiridua bantu babu. Nga taina watandikila na kufuna ya mtu wala biebo. Boba wala biebido, tuholi dendaga jino company we sangi. Edu wabali ku WhatsApp, tizimeleza message ku WhatsApp. Bandi tutute wo, nzo manye njagala nyo, bwemba mwaze mu kamera. Mujye mu kamera, mugenti wa ofisi yeno, banange, license yeno, wano tuina o company, nga sibi gambo. This generation ya abantu ba ivu zine ntalo sizamide wano tewali ntala tenu wana nani siru nagwe nwana na yezembu sabantu lwaki mu bantu bonna bonna batwale ebwe gwe asinzo okuvayo nga president nga president ndi wo kulabula ochegera nga tetunafuna damages maso kuba olwalero mukuru acheranga naye na wagenda okusirikira atandika okunyaga chatache sitasobola kukiriza kati nabwe yavudde mu line like Nafe tu ino kuvayo kulabula bana Uganda. Nemba de manyezo challenges ziba mu mirimu. Olina avayo na gamba gundi na henga ate byabo. Omukuru talina license. Yandi vudde yo. Cause yagambye kayanja agamba nti sina company. Gwe bwobo yagala okumproving anti ina company. Gwe leta license namba yo. Gwe teri yo company je batawa certificate. Of operation. Gwe jije yo. Jayo license kuotambuliza emirimu jo ne mpapula kusasulira misoro ja UAE kati wagamba ati no ali mukwanga era Dubai ali ku visit visa olinga kana egwa mutwala iwano era ne Mukalnet naeze president we ayagala kubuka mozo Mukalnet ze president wachi manyo ali ku visit visa nawo amateko gamanyi nga tetubiseko kubino bya gamanti tukuwo mwaganyo kulimba abantu teri yo mateka gakiriza muntu ali ku visit visa kukula o company gotubulire license namba yo operating mpapula zo ziruwa bubato sobola kuzitulaga ngane videos kwe mukolero kukutu kwe mwe recording ro kutuproving anti muri makoma matufu te muri mu office ushigede abantu abavuvunanyizibo gamba ndi munnaye Mukalnet abantu ba complaining ako wababa toina company te bakwesiga bandi tulaze company abantu bali kusaidie Kutula banti nao waliwo che kubira. Ati katika nkubulide, bantu bajja kubira kusaidi ne bajja kubira bateto na kalanga bameka wano. Na kogera bameka. Ochegere nze damage jenjogera kegenda kujja maso si yakati. Nze ndi mulanzi nze mbabuli. Singa asigala kola kino ekintu, nikibera successful. Kuchi. Ensoga na jigamba. Kuchi successful. Abantu bafuna emirimu ne bajja ganya ne. Ani nkugambye. Teri yo kyagenda kola kiri successful. Bajja kuleta abo obujulizi ebyo mbimanyi. Fe bakatuwe sendo kola obujulizi obutali butufu. Atebyo nawe wabikola. Gati katika nkubulide bano bazze mu muzannyo fe gwe tutegeera. Obufere bonna bwe balowooza ndi babukola fe twabukola dda. Noyimiriza ne maaso gw'omulamu ng'agenda okola bwati.
Kati nkubulira faba ino kubusa abantu bano ku bafere bano tumanyi bulunjo obukodyo bwe bakozesa okay oina kubera mugezi nnyo ku generation yenu okuyitawo naye gwe atabe mugezi nyaka sente ko bagenda kukatwala fundikira no bako obusenge njagala kulabula bana Uganda gwe boya gala genda bweru yita mu companies zitwala abantu government ya setting amateeka aga governing companies ezo na agazipini nga bobofu ni deyo buzibu amateeka gamala kumazi tokiriza kukusibwa na muntu kutwalira Dubai ku visit visa nga ne family yote inawe genda kutandikira ngofuni deyo buzibu abo bonabe mulaba balanga abantu bano nabo bebalanga tebakwatika ko tebafunika tebalina location bwe tumukutuma omulonya wano okumutuleetera kijja kubeerera kizibu ate saasira nnyo famire yo ogenze ebweru bakujjeeko essimu naye nga nayo yennyini temanyi ani yakutwala kubanga bali Dubai so itina mu kampani ogende ebweru tokkiriza kukukusibwa bajja kukwata ojja kufiira mu bintu bino n'omulambo famire yo gugiremu okuzza wano awo sigattawo